Bamba bavudde mu bitundu ebyo ebirinamu olwedda abalwadde ne bajja ne Kampala ate babeera nga tebanakujjanjabibwa ne bagenda mu bitundu ebirala. Naye bwe babanga bazze nga obanga tugenze tusomesa abantu ab'enjawulo ebibinja ebyenjawulo ne babanga balabyeko omu ng'alinako obubonero obwo obulaga nti yandiba ne Ebola, tubadde nga tuteeseteewo dda already ebibinja by'abantu ba teams ez'enjawulo nga tubawadde n'ennamba z'essimu ez'enjawulo ezigaa nti bw'olaba omuntu afaananako bw'atyo ng'okuba ennamba zino nga tujja omuntu tumuggyawo nga tumutwala mu bifo byaffe ebyo ebyawuliddwamu ebyawuliddwako okubeera nga tuteekawo abo abantu ababeera nga bazuuliddwa nga balina Ebola. Kusawo eno mu kibuga Kampala obanga KCCA mulina nteekateeka ki ezirambikiddwa omuntu zayinza okugoberera abo beetaga okumanya ennyo obulwadde obw'Ebola ate mu ngeri y'emu n'abo kati bayinza okuddukira kuba ennamba okitugambye ne tutaaga ogisoma ne wano abantu obaoli abo bagitegeere. Tulinawo enteekateeka nga bwe ŋŋambye nti no okuba essimu twamaze dda okuteekawo ebibinja ebyenjawulo okulaba nga tudduukirira mu buli mbeera kati nga kino ekibinja kati ekitundu kyendika ekyokusomesa abantu waliwo abo abalina okujja okunoonya omuntu oyo sibwanga okubi alipoota nti nno omuntu ono alina obubonero obwo ne bamugjawo ate n'ekibinja ekirabira n'ekibinja ekyokubeera nga kibudaabuda omuntu bw'abanga badde kiloozebwa nti nabadde alina Ebola. Amalwaliro ga KCCA agasinga obungi mu kaseera kali bwe twali tulina obulwadde obwa COVID-19 abantu abasinga batya n'okugenda nga malwaliro nga bagamba nti obaoli awo ate nandigenda mu ddwaliro n'engenda ate nenfunayo obulwadde obwo. Mulina nteekateeka ky'okusobola okulaba nti abantu tebatya kujja mu malwaliro era niba n'obaoli awo be mugenda okuzuula mulina nteekateeka ky'omugenda okubajjanjabira. Akati waliwo ebifo ebyo ebyawuliddwako nga bwe nayogeddeko oluvannyuma ebifo ebyo biri bisatu. Tulina ekifo Mulago ku ddwaliro ekkulu ne tubeera n'ekifo Naggulu oza ate n'ekirala kiri eri Entebbe. Tetubateeka mu bantu bano abalamuga amalwaliro gaffe kuba abantu baba bazze bangi naye eyo gye tuba nga tubatwala. Abo bemaze okuzuula nti ddala balina naye kati ffe contacts nti oba nasinkanye gundi nabaddeko naye yazze waka n'amalwaliro ennaku bbiri kati bamuzudde ng'alina obulwadde bwa COVID. Kati ffe obw'Ebola ffe mututeekawa. Bw'obanga obadde ng'olinaanyeeko omuntu oba ofiiriddwa omuntu of tufuba okulaba nga tukusomesa obeere mu kifo ekimu oba si ekyo nawe tusobola okutwalayo eyo mu those isolation centers ebyawuliddwako paka obubonero obwo wayita ennaku 21 ne tulaba oba buvuddeyo oba tebuvuddeyo. Weewaawo njagala kuddako katono wa dokita wa KCCA ageza okutwegatako tubadde tutambuuza nsonga eri yaffe badde ya pressure era ng'olina ebimu by'otuuseeko bona tusonyiwa tugenda kukwataganya ensonga eno kubanga nene ebadde enkulu okubanga twongera okumanya ku nteekateeka y'ekibuga Kampala naddala ku bulwadde bwa Ebola. Kati dokita ffe tusookeddeo ku nsonga yaffe eri kanange njogere ku Ebola oziyize otya okwewola Ebola. Nandisabye buli maka gonna ne ofiisi yonna bateeke akadomola k'amazzi n'akataasa nga aliwo ekitole kya sabbuuni buli muntu yenna ayingira amale kunaaba kubanga akawuka ako sabbuuni akatta nnyo nga kijja kuyambako okendeeza ku nsaasaana y'akawuka kano. Sabbuuni waffe owa bulijjo n'abadde lya ng'ombe kasita onaaba mu ngalo muve okulaba nti munaaba bannaye mu ngalo lwoyingira mu ofiisi zammwe wabeerewo ekitole akadomola n'ekitole kya sabbuuni munaabeeko mu ngalo kiyambako buli kaseera fuule ng'onaaba mu ngalo. Nonno okunaaba okwo kwa bulijjo omuntu ayinza okugamba nti oba oli awo omuntu baali muyigiriza okunaaba mu ngalo naye ate mukyolo omukulu najja bayigiriza engeri gye banaabamu engalo kubanga tomala gagiraba oti ogiraba oti n'ogiraba oti n'ogiraba oti n'ozinaaba bulungi n'otwala akadde nekisajja kino okikwata bwoti owulidde kubanga waliwo yanabadde wano n'omwami wa taxi naga nti abakyala bagenda okunaaba mu ngalo wali webagamba nti munabe mu ngalo batekawo obugalo bubiri bwe bati n'atekawo bwati n'amaliriza oyo abatanaabi olina okunaaba bwoti n'ogira bwoti n'ogira ekyovu ne kijja kya sabbuuni wenna n'onaaba bulungi owulidde.
luli mu biseera biri ebya covid batugamba nga tokwata maaso tokola ki kwata muntu mu ngalo omuntu muubireko buubizi buuti tomugwa mu kifuba muubireko buubizi tomugwa mu kifuba waliwo ensonga ebaddewo kati Dr. Kalibala lwakuba kali gwe toli musiraamu naye oyinza okuba ng'oyinza otutwako ku magezi tulina abantu bafe abaziikibwa mu cultures ez'enjawulo oba mu nzika ey'enjawulo era n'omukumaddamula yakyogeddeko Charles Peter Mayiga banewankubadde twagala okuziika nga basiraamu tukireke kubanga ekyabadde mwakiwulidde bali bazikudde omulambo tebaguziike mu ddiini naye abo abaguziiku n'abaguddeko bonna bakwatibwa Ebola muleke abakugu baziike abalwadde bano era omusawo yakwatibwa Ebola emubende oyo yali musajja musawo mu Tanzania era abo basomera mu IHK asoma masters namusindikako emulembe afuna experience ya clinic ku malwadde kati Ebola n'amukwata era bwe yafa bamuziika kuno waddewe Tanzania bagutwala Tanzania kati bane tugumiikirize ensonga ezo owulidde tumaze kufuna bulwadde buno waliwo ebintu oba oliawo abantu bebatwala nti byakusaga oba byalubalato naddala kati gwe oli musawo abasawo mubatya n'okudduka mu covid nga yakatandika baddukanga ku balwadde naga nti bamuleese oli nadduka naga nze eddwaliro kandiveemu abasawo balina kukwata batya omuntu nga zze omusawo batya okuba tuba n'ebyambalo owulidde tokwata mulwadde yenna atuyambadde giraafu mukaseera kano era bano tumuleke gamba ntubennyala naye tulina okwambala giraafu owulidde nga tubakwateko nga tubakebera owulidde twambale bulungi masiki zaffe abamu batuwa protective gear bazigaba naye lwakuba nti olusi tezimala bulungi malwaliro abasawo ne bagaana okukwata abalwadde kankomewo wa mchala wa KCCA mchala bambula KCCA eno botunule ekibuga Kampala bayina sekita kati zenjawulo tulina abantu bafa bakola mu butale tulina abantu bafa bakola mu restaurants abakola mu bitundu ebirala ebyenjawulo neeyisa ki gye muleeseewo mu budde buno gye bayinza okweyisaamu okusobola obutakwasa abantu balala bulwadde buno bwa Ebola abantu bakubiriza nnyo okubeera nga batambulira ku mitendera gye twatambulirako mu COVID-19 ekyo kati nga dokita bw'abadde ayogedde nti omuntu tomusembeera kumwekuusaako obyobonna ebyokukwata mu ngalo ebyokugwa mu bifuba bene tuba nga tubisudde n'ebyokubeera nga tusobola okwewa amabanga olwawo ekizibu nti ebifo ebyo byeyogedde olusi kyangu kwewa bbanga kyova olaba nga omukulu kyayogedde ekyokunaaba ennyo mu ngalo buli kaseera n'amazzi ne sabbuuni ekyo kugamba kikulu kubanga akanako okwewa amabanga kalina engeri gye kasoomozaamu kati abantu nga bali mu ssente bali ku ddembe akatali wenjogeera kati wadde mu paaka zaffe oba mu mabaasi gaffe kugamba kekyandibadde naye oluusi kibeera nga kizibuwalamuko abantu okwewa amabanga kyetuva tubakubiriza nnyo nga Dr. Kalibala bw'ayogedde okunaaba nnyo mu ngalo n'amazzi ne sabbuuni obutakoowa Dr. Kalibala ojjo mwabadde ne training nga mulina ministry y'ebyobulamu ekwata ku Ebola twabadde n'omusawo ku makeki ya mukugu bali mubende yatwadde atusomesa nga tusomesa ku Zoom ku Ebola era ebintu ebyo yabyogeddeko n'agamba Ebola gyasibuka n'atunyonnyola abeera nnyo mu binyira nga bwe nagambye n'embuwundu era nagamba nti mu binyira n'embuwundu bya Ebola tabutta abeera mu bubeezi naye mbu abeera mu nkima abitta kale abantu abamu bagenda ne balumba enkima fanire ne Buganda tetulya nkima owulidde naye tomanyi abantu kale ne bajja obuuka obwo ne buvaayo ne batandika okusaasala mu bantu naye kyebagambye nga bwe nagambye ne minisita efuba okuletayo vaccine omanyi Ebola wabika bingi olwa Ebola Zaire nga bwe nagambye Ebola Zaire yalina vaccine Ebola gwe tulina ano bamuyita Sudan tunafuna vaccine yankalakale naye olwo gye baakola era gye bagenda okuleeta wano bagituteekemu tugezese tulabe nga twekuuma era bagambye bajja kutandika kwabo bayita abali ku frontline bali mu abasawo bagemeko eyinza okutuyamba neekola twafuna obuzibu mu biseera bya covid nti eddagala oba obujjanjabi bwalinga bwa bbeeyi abantu batuuka n'okulemererwa okugyayo abalwadde baabwe baba balwaliddemu balwaliro n'okufiirayo bafiiriddeyo
ku mulundi guno tetugenda kufuna mbeera yemu malwaliro gano mu Ebola tutera nnyo okuteekako oxygen. Omanyi oxygen ali wa bbeeyi. Luli abantu babateekangako oxygen olw'ensonga ya respiratory ogenda okukebera nga yeetaaga oxygen mungi ng'ayereka sirinda nga 2 kitundu ate okumala ennaku nnyingi oxygen atuuka n'atuggwa nako abantu ne bafu ne batufaako ne oxygen oyo yaleeta ebbeeyi okupaala okulinnya eddagala eddala owulidde naye tubasaba ku luno twekuume owulidde ate nga bwe nagambye obuwuka buno bwa virus businga tebuba na ddagala lyankalakkalira libutta katuwanirira omubiri ne gufuna embavu ne gulwanyisa akawuka ne kaggwamu n'owona era kyetukola ne ku Ebola owulidde so tetujja kusuubira olw'ensonga nti luli kyali oxygen ya bbeeyi naye olwali tetugenda tetuteekamu nnyo oxygen abantu baleme kutya bajje mu malwaliro omanyi obulamu bwe bugagga obulamu bweki kasuubira omulamu ewaka ewange singa ntandika okufuna oba oliawo symptoms zino ensooka ez'okuwulira ndi mulwadde omusujja gunnuma buli kimu neŋŋamba asigendagenda mu ddwaliro kansookere kati kyebagenda okumpa mu ddwaliro kankyeweere wano waka kiba kyamagezi ekyo okwejjanjaba tetusabasawo tetukiwagira self medication kyano ekirungi n'ogenda omusawo n'alaba era n'akusalirawo osobola okukuuma obulamu waba n'ogenda nga embeera esajjuse obulamu buyinza okgenda kale bwobula nga tewewulira bulungi genda omusawo balabe awulidde waliwo ekintu abantu abamu kyebeebuuza Ebola guno sigwe mulundi ogusoose okujja mu ggwanga Uganda era abadde ajja oluusi n'akoma na bundi bujja eri ku booda n'atatuuka mu Kampala yaliko ne waggulu eyo muno n'ajja mu North n'akoma eyo n'atuuka mu Kampala ono yatabuddemu abantu yatandikidde Kasanga na Mubende sina ku booda ate n'ayingira mu kibuga wakati abeeri ebbali eri bakyali okke tunafunayo gamba nti no balina Ebola mu bitundu ebyo kiki ekireese okuba nti Ebola ono asaasaanye ate n'ayingira mangu ne mu Central okusinga oli abadde ajja bulijjo wabizibu naye gavumenti yakoze bulungi netekawo lockdown netakkiriza abantu kuva Kasanda Mbende kutambula kugenda mu bitundu birala naye abamu besolosa ate omuntu ajja kwesolosa nga bano mukyala wagambye omala ennaku 21 notandika okufuna obubonero n'ennaku ezo nozira oba osiiga kale banaye bwebuzi bwe tulina abantu tuna abakola tutya kuba bwolaba kati wetubala nti Kasanda ne Mubende babadde bali mu lockdown naye omuntu kyangu nnyo okuva e Mubende n'agenda e Sembabule kuba ezo neighboring districts kati kizibu kuba basazeeko taxi ne boda kati okutambula kati okuva e Mubende okudda mu district endala kijja kubeera kizibu eri omuntu wa bulijjo anti ayinza okuba nga atambula within naye okucrossinga nga kiba kizibu naye era mubibawo nga twagambye obuzibu bwa Ebola ennaku zino 21 nyingi ng'omuntu akalina ate waba mulamu atambula n'agenda n'aleeta obuzibu gavumenti yakola buli ekisoboka okwongera okusomesa abantu n'okubategeeza naye wawulidde minisitule wa health yasabye amasomero bagaggale ng'obudde bukyali eno basaba ereme kuggwako kubanga abaana mu masomero bafuna mwana asinga afuna ayinza okusiiga banne ku ssomero bangi kuba abamu baana badde ava waka n'agenda ku ssomero kale zonna nteekateeka kulaba nti bakoma ku nsaasaana katono nnyo mulina oyinza oziyita ebikozesebwa okwongera okulabula abantu mu bitundu byabwe ebyenjawulo kati gwe nga bwoli omusawo oyinza okutubuulira kubanga waliwo omuntu ayinza okuba nga weerosi 1 alina zooni gyakulembera mu Kampala ng'ayandyagadde okugamba nti nze kanfune ebipande mbitambuze wakiri mbitimbe ku buli maka okusobola okulaga nti abantu basobola okufuna information on their doorsteps muyina ebintu ebyo era bayinza bisangawo mu birina sebe ebintu ebyo tubigabye tubifunye ekitongole nga UNICEF kituwadde bingi nnyo netubanga tubigabye kubanga tumaze okubeera nga tusomesa abantu bano abo nga boyogeddeko abeerosi tulina aba VHTs baffe ab'oku byalo bonna tubawadde ebipande
byonna kumpi bituwedde nako naye kimanyi nti abitongole byebirala bya UNICEF bikyatwongera era tuli beetegefu okugabira abantu ebyo ebipande bonna bonna amawulire gabune abantu baleme kukola nga naye ffe tubabuulidde. Waliwo ensonga ya paniki naye oli yagamba nti ebipande biri mu lulimi abantu webategeera. Tulina ebyoluganda n'ebyolungereza era tubigabye. Kirungi nnyo okuba nti abantu osobola okusoma ye nategeera kyekitegeeza. Naye dokita njagala ku kintu kya paniki. Ekimu ku bintu ebyatwetera obuzibu luli mu Ebola abantu beeraliikirira nnyo n'ebintu ne birinya ebbeeyi abantu babeera nga buli omu ali confused lwa bubaka obwo bwali obuolyawo butiisatiise nnyo. Obuzibu bwe twafuna mu COVID abantu baatuka nasoma ku social media ku mutimbagano nti vaccine erwaza osimanyi okola ki okulootinga ogwamu amaanyi g'ekisajja okulootinga obukulootinga butuuka mu mawuggwe n'ofa neeyo inside effect ekwata abantu batini nnyo. Kikuli emmengawo twagema abantu abasukka emitwalo n'emitwalo naye tetwafunayo muntu afunye kiloti awedde mukwano kale abantu balimeku akantu kugwamu maanyi kubanga bwe twatandisa okugema n'okunaaba mu ngalo n'ebyo ebipande mu bisome muleme kukuŋŋaana nnyo nga bye bagambye tokwata munno mu ngalo tomugwa mu kifuba tomuwa kiisi kubanga nakyo n'okwegatta n'omuntu nga ayinza okukakusiiga. So abantu balina okwegendereza embeera eyo okusobola okubeera abalamu bajja babiwummuzaamu. Ensonga luli twataabuka nnyo ne twagala okukozesa buli kimu. Twayagala okunywa entangawuzi, twagala okunywa vitamini C, twagala okukozesa ebintu ebirala eby'enjawulo nga tugamba nti obaolyawo biyinza okutaasa olw'ebigambo bino. Kati twagala otuwe ku bubaka buno nti ono agenda okuwandiika obubaka ku mukutu abuweereza abantu abalala yandibadde ani omutuufu okusindika obubaka obwo? Okusindika obubaka wa COVID abantu bawandiika buli mwajja kuwandiika nedda abakugu by'obulamu nga baluŋŋamizibwa Ministry of Health yerina obuvunaanyizibwa okufuluma obubaka obutuufu abannayuganda balina okugoberera era nga omukyala bagambye bafulumiza ebipande nga UNICEF yatuwadde ebipande biri mu Luganda ne mu Luzungu bana ebipande mu bigoberere mu bisome bakubuulira obubonero bwa Ebola musujja ogw'amaanyi oluusi gusuka 39 degrees Celsius musujja gwa omutwe okulumwa mu bulago owulidde okunafuwa okuddukana owulidde kunkomeredde okuva omusaayi mu butuli bwonna obw'omubiri. Tulina kiriniki zaffe ezigamba anja kusobola obulwadde buno. Omwana namuntu najja kiriniki ya ku kyalo abasawo beegendeze kubanga ali omusawo Mubende yafudde ng'alina kiriniki yedde eddwaliro adajjanjabirayo abantu abo naye obulwadde bwamututte. Tulina okwegeza naffe abasawo twekuume kati nga n'emmengo kati tojja ne tusuubira nti oyo n'Ebola tukutsa wabbali tukwaisolatinga mu kawoodi kaffe ke twakozeewo era tumala okulowooza bwe tutyo tulina okubira aba ministry ne bajja bakutwala emulago naggulu oba ne b'Entebbe kubanga ate n'ekizibu ky'Ebola tetulina testi nyangu gy'okoleraawo nojjako omusaayi awo n'okakasa mangu alina kati omusaayi balina ogwokujjako alina okutwala mu virus saaki gye bakakasiza nti ono Ebola kyekizibu ekyo ekiriwo owulidde naye ffe waffe tuba isolated. Dokita akadde katugenzeeko nsaba otuwa ekigambo kyekisembayo naddala kyoyinza okuwaayo eri abantu abali kati mu bweraliikirivu abasawo abali mukola omulimu guno tubagumya mugume musabe Katonda atuyambe tusobole okukwataganya okuwangula olutalo luno lwa Ebola ate nekira mugoberere nnyo ennambika n'ensomesa ey'abasawo eya Ministry of Health wana abanganda bano ba KCCA bafuba nga omukyala olabye balina ttiimu zaabwe enamba y'essimu tagituwadde ajja gibawa gy'okubako ebipande bajja bibawa biwedde n'abaganda balese bingi mwene mubitimba mu bifo abantu bayita abangi mubisomeko mumanye weewaawo
kijja tutuyamba. Dokita tweyanza nnyo tweyanzege Dr. Kalibala tuwadde ku nsonga ate natuyamba n'okwongera okukatiriza ensonga y'Ebola n'ensonga ya pressure gyafuna akaddakala gyogereko tusobole okuba nga tuwongera okugimaliriza obulungi. Ennamba gy'oba otuwa Dokita? Ennamba yange giri 2 kamba ya Airtel 0 0753 0753 022 686 n'endala 0774 99 12 nkaaga. Era omulwadde wa pressure aba n'omusawo we amulaba era amulondoola obulamu bwe bwonna. Oteekwa okujja olunaku lwakuwadde tobeereeyo n'omira bumizi. Bwalwala pressure twafuuka musawo bakulondoole bulungi osobola okukuuma obulamu. Tweyanza nnyo tweyanzege Dr. Sangibwa Mengo Hospital era gyagenda maaso n'okukola emirimu gye egy'okujjanjaba abantu. Obubaka obutambula ku mitimbagano naddala obwogera ku ndwadde zino ebiseera ebisinga obungi leka kumala gakkiriza buli bubaka bw'osanze obumu tebuba butuufu era obumu tebuba bwa kikugu. Kakati tubeere beegendereza nnyo tufune obubaka obwo bwennyini obuva mu bakugu bwe tuba tukkiririzaamu bwe tuba tunasobola okuba ntulwanyisa obulwadde buno obw'Ebola oba awo n'endwadde endala zonna ezigenda maaso n'okutulumba. Njagala okutegeeza nti banafu abasite sites batekamu ensimbi okutusaako programu eno eyazukuka n'ensonga era fuba okulaba nti obaoliawo omwaka nga gugwako osobola okufuna polotiyo osobola okufuna wozimba ennyumba bo bagamba nti funa ebitundu 6 ku 100 bakongereko ebitundu 4 osobola okuba nti ofuna ate wogenda okuzimba ennyumba yo. Olunaku olw'enkya tugenda kubeera kaliisizo mu nteekateeka ya BBS mu kitundu kyo omunaala live. Tweteesesa edda tulinze mwe bannakaliisizo ssaawa zinaaba ziwera 7 nga twalumbye edda tusooke mu mupiira tubakube bwe tumala omupiira tubatwale mu ndongo bweggwa tugende mu munaala live ssaawa ziyakubeera 3 ate oluvannyuma tuddemu endongo paka ku makya. Twaka tubeere nammwe abanaffe abaterefayina abakozi bonna abagenda kubeerayo mu nteekateeka eyo ate era tubeere nga tujaguza wamu nammwe n'ebbanga litugenze maaso nga tuweereza terefayina yaffe tuwezezza emyaka 6 nabwe kityo twagala ogenda maaso n'okusanyuka nammwe mu ngeri esigaddala okubeera ennungi. Ebintu bye tugula amaduuka bya bbeeyi kati ne supermarket eryemu kati esigadde okuwa ebintu ku bbeeyi ennungi ye Fabulous Freeman Hyper Market esangibwawo ku New Park Mall bw'oba ogenda ogula ebintu ku bbeeyi ensaamusaamu ate tusobola okubanga butereevu tutambula bulungi. Twogera okugoberera ebiragiro gavumenti byetuwa ebiragiro minisitule byetuwa bwe tuba tugenda kuba tusobola okuwona obulwadde buno obw'Ebola obulinnye kati enkandago bannaffe bannamasaka basobodde okubufuna. Mwenna abatoloka mu bifo ne mugenda oba kusinikinga ng'okimanyi nti oyinza okuba abaddeko n'omulwadde w'Ebola ne bw'onodduka n'ogenda wa bwe bwakuyingidde nga buli mubiri bwe bukuli mubiri nabwe kityo wetaaga bujjanjabi osobola okuba ng'owona bulungi. Nze Morris Mukibe Mugave sigala ng'olaba terefayina yaffe ayi Katonda kuuma maaso moogi. Zukuka n'ensonga ewagiddwa ebitundu 6 ku buli 100 tukugattireko ebitundu 4 ku buli 100 weefunire poloti mu kitundu ky'oyagala mu nteekateeka yaffe ya omuzigo ntayi micro credit. Okumanya ebisingawo tutuukirire ku ofiisi zaffe mu bibuga eby'enjawulo.